Mulimuti ya vana Uganda, muna sonyiwa. Ndi musajja mugumu, teranyo kuguma, mumanyi. Na hezi zeje muli, kino chisuseko gomutu. Wachi vana Uganda mwe isabubi, why? Wachi muna Uganda ya abona wati, wansonga chi. Basajja mwe nga muli babi, nga muli n'emitima emibi. Museveni weeyita ki? Museveni weeyita ki mu nsi muno? Omwana w'omuntu agenda koma ddi okulinda? Museveni tulinze. Tulize mubulumi tukoze tuterese lulibi atugwako bugwi Museveni yagala kwata obusente buno mbulie muwereremu abaana mbutwale ku masomero otuuka okubika Salim Saleh nga siina yadde zigula kifiti ya nkoko nga siina yadde sente ntwala mu bbaala kusanyuka Museveni lwaki totuwa mulambo gwa Salim Saleh? Museveni lwaki totuwa mulambo gwa Salim Saleh? Omuntu asanyuke n'ololugwe. Tuli mu kulinda mulinzi, tuli mu kulinda. Kulinda n'afuuka kulindwa. Museveni Salim Saleh ye mulindwa kati ye mulindwa. Tusonze, tuterese, oyagala otuuka okulanga omufu. Nga tetulina wadde we twewola kuleeti ya bia. Museveni zino sente tugenda yingira omwezi omulala ogumu tuli mu balandiroodi batubanja. Zino zizo Salim Saleh ze ngendo tandikirako. Nebaganye okulanga mutubuulire kyekisibye kyekisibye. Kyekisibye mama kyekisibye. Munasonyiwa kyekisibye kyekisibye. Tuwo mulambo gwaffe Museveni. Emirambo gy'ogimanyi tetugikubako liiso vanyuma. Engeri w'owenya abantu obutwa. N'obaleka mu ggwanika. Ogenda okubaleeta nga tebakyatunuulikika. Onoonya omwana abendi omuleete ng'omulambo gwe tegukyatunulwako. Tuwo mulambo gwaffe Museveni, tuwo mulambo gwaffe Salim Saleh ye mulindwa. Nkuwadde lwiki ennungi egi. Aganye bokwata omulambo ogutuwe. Omuntu asanyuke, tukimanye ekyo kiwedde, tugende Dubai, okitoba, tusanyuke nga Bobby ali Dubai, tugenda Abu Dhabi, Saudi Arabia, tujje kata, tusanyuke. Oh, tutuwe omulambo gwaffe mama ndayira, mugutuwe. Museveni tuwe omulambo gwaffe. Fete tugenda kwewola, kusanyuka. Nga twetegekeddwa omufu, tusonze sente, mutuwe omulambo gwaffe mbwamwe. Katonda abalaba muganidde omuntu gwe yayita. Katonda abalaba muganidde omubiri gw'omubbi. Katonda abalaba muganidde omubiri gw'omutemu. Oba oli musezi tugambe, ogenda kumulya. Langirira, TV gwazi sasula. Langirira, nti omuntu yakutuse. Langirira. Tuwo mulambo gwaffe. Twagala mulambo gwa Salim Saleh.